gwe omulabi wafe omulungi achatwe kumidekera achatugoberera ngwe yagala okumanya byagwera wabyagenda bitya yee tufuno tutambula tugezaako okwagala okumanya ekitufu byagenda bitya byagwera wa sagala wera betuina complainer tuwafe sande ne mukyala we kati saawe eno twawulide nabagambye konti biri musenga era we mutulabira wano lugudo lulu omululaba tugenda tugenda kulaba senga atubulire ye mutabani we amulowooza kochi ne muwala we amumanyi kochi fe tetubikomya mu kkubo wabula tukola ki tugendera ddala sagala wala bye tuli ku Ugandan Life Style Channel ekyasinze okuba ng'ekola ki ekuweereza ebitoofu program Kalondoozi Reloaded omuzaana Mariam nkyaliwo nnyo Njagala gusenga. Kati nakoze echi. Oja naba kamera uwo njagala. Sengezo kamera ziriki. Zezo kamera sizagala bantu banyu batuteka mataka gabwe. Senga. Lwaki mulese kamera. Tuli ne njagala kungo bawano. Ati mungo banze ndage. Tawe na jogenda kula. Ati kati chichi choyagala to ita obuyizi. Senga tunamuniza kugobera. Chichi choyagala ngama songa chekulese, songa chekulese. Ya mkwano kunyumya mu. Ya mkwano wadosose na kunkubira si. Kati senga wabana bangoloza sibamani. Kati ne bilabo byo surprise. Kati bilabo bili wazino kamera zolese zigendo tushangala. Senga kwempuliriza. Zembulire take yange ne shafa nchina. Kati senga kugulira mazima. Sisobola kuwata kutaka. Kati chicho oyagala chechi kulese wano. Songa zikale waluo muntu wa feyo fe tuli etu ne mimi mjafu je tukola. Tuli na buzimu. Ugenda kumpuliza ugenda. Ati kati sina budde njagala ombulire mangu kwa mbade ninajenda. Okay kati senga fe tuli na ye. Osanze fumba mbere yange malize ngende. Sima ina ngona pa kumere senga. Soko ombulire chikulese. Ugenda kuletera gomesi. Gomesi zidi. Uli senga owe songa. Ate gomesi zianza abana bange bonna bafumbirwa dembaga. Hate kati ogenda kuleta gomasi kwa. Sango kakasa. Ola mika wabuze. Sosa waze waka wala. Siso mwola fugula. Nize nazi wa senga. Nzabana abange. Songa zabana abenchima. Na sari ya fumbi wembaga. Ugoe na rumba. Umulala. Na mudu ya fumbi wembaga. Ugoe na rumba. Kati hate mwanashi. Ya? Mwanashi. Tuina kwa mwana kubaita nachi wano? Nachi? Nachi ya fumbi wembaga aluwa mwamiwe. Yafumbiro mbaga. Bate saa wali bulungi oli omwami nganjagala. Yamba goma senjiriro kama. Kati se kutenjagala senga. Yamba goma so omwami enyambaza. Era yensonga lwaki tuli wano. Omwami ayambaza nashigudde kale ali mwagala mupasuga. Senga saba mpulirizeeko. Wobanga kirungi otegedde nashigudde bakuwa goma si biki biki kati naffe tuli n'ensonga zaffe. Ate oyo omwami wo kuba kati nammwe abeera mwami we. Kati oyo omwami wo yennyini yatutuukiridde. Aine ensonga ze. Aine ensonga ze senga lesi wakwogera naawe. Omwami owange yazimbira nashi ennyumba enyirira yo neringa makiribo neyakabwasi. Nagendayo n'ansanyukira omwami n'ambagira ennyama. Nandeetera buli kimu oyagala okola. Naffe tuweewunya okubanga naki akola byakola omwami wo akulabirira bw'atalabirira ne muwala. Oli omusajja nga muntu mulamu bannange. Naffe tuwamwala. Tasobola sisobola nakiikirira tasobola. Kati senga njagala kunyonyola ku nsonga zaffe. Senga siwazi kunyonyola nga nyimiridde. Ezo nsonga za naki zoolese. Ebyo bya kamera byo nze sibyagala. Kubanga ate kamera bwe mba mwagala kujja ku bya naki kamera zikwataganyira. Ezo kamera basooke baziggyeko nze saagala bintu byakulera kamera zange. Oba ogambye bintu byakulesa jako kamera nkuwa katebe otuule tulyoke twogere ku nsonga z'omwami wange. Senga kyo kikozeeko naye zigenda kubeerawo just nga ziyimidde buyimirize. Ate lwaki zibeerawo? Kazibeerewo senga. Naye tetebakira mutegeera mwana gwe. Senga ntege. Da tutambulire mu kutegera ate nensonga ajawo kamera jawo kamera kale genema sende kamera ah tulo ana kati awe mbuzi jja kunyuma soko mbulire ensonga z'omwana kimunange senga mpulireza ogambye omutabani sando omumanyi bulungi mutagira bawa nashi nen hanachi nachigudde wa fo mwami wa fo uyo kakati mnange fe yajja na tugamba nino buzibu ne mchala wange omchalo ba mwenzi yatugamba akola safari kyo chumanyiko
Omwami sande. Chitufa akola safari. Chitukoze bulungi. Ti akola safari na yeye mkazi we tamtegera olumu wakoma we waka aina ebintu tubyasanga mu nyumba biringanya ebintu biringanya. Ngomwana wanga afumba biringanya. Ate munange nzanti nkubulira mwami byakoze ki? Byatugambye. Atugambye omukazi amulabirira bulungi mbu nawe akulabirira bulungi. Kati gwoli mwanyina wa mwami Sandi. Ndasenga. Nze. Sandi yagenze okuntuukirira. Nakitegeeza nesize ndi mukwano gwe. Oli mukwano gwe. Kati nambulira ensonga ezo. Kati wenawulidde mu kigambo senga. Nengamba tebigenda kuma ku Sande nina okutuuka wano nkole ki mpulire gwe wali obawuliddeko okwo mu ntalo zonna balwanye beekubye nakigudde aleese omusajja Sande waatali Sande awasizaayo omukazi omukiki nze mbadde mpulira nga bategeeragana bulungi naluli nabaleka basanyufu ne bangamba simaya bagenda autu saabitegeera naye nga basanyufu ate omwami oyambaza omwana wange oyo bannange yenna agezzaanyirira omwana nga yali talina mirembe naye okuva yagenda ewa Sande n'afuna emirembe kati ate ebyo bijja biti anti munnange senga ebyobufumbo tebiba kukunyirira nti oba mugulidde engoye waliwo gwe kyomanyi oba muwalayo kyeragambye nti senga Sande tatuukiriza kino atuuke n'okuba Sande yaza n'atugamba ayina ebintu tubyasanga mu nju tamuwa budde kino nakyambw akimanyi naye amusubiraensonga eyo nagiwulirako amusuubira okubanga nti oba akolawo eki akatiisatiisa naye omukazi ali awo kati agamba oba ayinayo omusajja nakigudde yali aleese kuwa n'omusajja omulala naki talina musajja mulala kakati munnange nakigudde ayina emize Sande ayomba agamba munnaye omukazi ayenda ayina ebintu nti byaleeta mu nnyumba nakigudde owange nga nswadde n'okuswala kati no senga nga tonaba kuswala kati wonaabirabako onaakola oti bisiyo oyo omwana byakola banenga nabuulirira omwana oyo kati kangezeeko okulaga ebimu ku muwalawo bye twasobodde okukola ki okuzuula kuba twabadde tukola ki tugezaako okulondoola entambula ze waka mu bukugu bwaffe bwe twasobodde okukola ki okozesa era nga yaawo si oyo muwalawo nga ndabanga si yeye isenga asooka wetegereze bulungi katonda wange nakigudde yayigaddi okwambala zino engoye zino enkunamyo nayisenga yooyo obabe wewe wamubuulirira ono naakyo wange nga yakikola bannayo nomwana ngenda muzaalo kuka singa nakimanya negoma si ye saalijamba naakyo kikyobyakati awusigenda bikulaga oba ogenda kuzaalo bannaye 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 singa sooka omenyewo kiri kyogambye nti ogenda muzaalo kuka biki ebyo byakola aba aswazanze nedda senga alabika ayina ensonga omwana gwe natendeka omwana gwe nabuulirira ffe twakula wano tetwambala nkunami ayambala ati ezembadde nkusabakatonda wange mbadde nkusabukakano yongere okulaba ensinga eyo noona ensina eyo noona woowe senga tofa nkyakwetaaga senga tukyayina ensonga ez'okumaliriza lekeraawo naakyo wange senga wabanga bwakoze eki bwasabye tulekeraawo byebyo munnange Sande byayogerako obyogerako ki era batugenda bikolera ki kyendabye mugenda leeta omwana wempulira mu butuufu mpeddemu n'amaani kuba mbadde simusuubira tumuleete tubirageko bbaawe tobimulaga ate oyagala amugobe mu maka ge yamuzimbira kati gwe wabeera muwalawo osobola muwaayo bamulageyo ekyo totawaana nyamba nkwegayiriddekigenda kuvaawo kityanyamba tobimulaga tukole tutya tugenda kuba nga tutaba ŋŋenda bayita onaabayita senga nange onaneetaaga nja kwetaaga kubanga gwoleesa ensonga ate lwaki totuulamu wabaddongobye senga se munnaaye naade mmanyi bimuli baamataka omanyi tubatwalako amataka ennaku zino kale senga munnaaye kwakasa kiri kimu naakyo olwaleero tebuziba nga tumulabye ekyo kigenda kuba kinkolera naye kati nebbaawo ajireko asooka oleete naaki kubanga saagala mwami wamanye ebintu bino omusajja oyo abadde akwata bulungi naaki kati kankuwerekereko nga bukyali osobole omuleeta kale nze ngenda kubanga neetololamuko ngenda kuba nkukubira ojje nzije mu njogere ne naaki saagala ng'omwami gyali tagenda kubeerayo tagenda kubeerayo ogenda kuba okola ki gwe beera sitede saawa onawe nkonerako senga kakubye wendi kubanga njagala ensonga tuzimalirize ebintu tubitereeze kale senga bwatyo bwalambisa ensonga ze era ng'asabye tukole ki tusisinkane nakigudde naye tugenda kukola ki
kumanya lwaki bino byonna akola ki abikola. Tuva ku mukutu tukyagenda maaso. Saidi ya senga mkozechi. Mujira vya manyi mwami sanda vada atidi nga gamba. Sengali ya teseneza angena kuba maji. Nyinga bambi hitufu cho. Sengali wa munawe. Umulabi lida asima. Wado atidi. Mbade ntidi. Na yu umulabi wakuwanyi. Mbutufu ngambi. Oh, alide sente zangi. Mpitirifu. Mbuliruwe nkuma wone mpiti yone ntu alevi ntu. Na yu mbutufu mbade na angeni chewunza. Ngamba yee. Singo kunjogera ko wati obubi kati manye chikuli ku mwantu ala ntwala eche chintu olinga akyogeredde mutima gwange era mbuto funjagalo ntwale yo njagala tukira yo daladala ewa singa nena chigudde nze gwentwala kubanga nyiza nokubulira nonga ama nonne mesa ambulira amazima kati kati mbade njagala tugende yo ndabire daladala ekitufu kiche kigenda maso ateyo byino birabya ewasenga nena kiguddi ate senga bya nena kiguddi na kiguddi abira makage ne senga bya wala kati yagala nze sebo ngoleji nze gwentwala yo ewa oba ewe gweso kontwala ewasenga senga mweso nyo olyo mchala tebambamira ko mchala mukuru gwentwala ntwala yona jo yagala jo soka jogontwa neso kontwala ewasenga ate senga omwagaza ati senga woreda kuwanye ererewo mutaba ni atukulire ngo ye bibiti bwa tuyagala mugende moyi mu nkubo mapenzi maso gwentwala yo ndaga kulavu hi oba tukulagala avu tujikulage naye gwe soko ntwale yo ntwale wo mchala mutoma njabera ongambye ekataliyo olozanzo msiba so motekewa ko genda nzi lukakuwa ne misinde omusango mchalo muzeyi sisobola kudukako bwentu alabu twazi wa mchala sina chenja kola wadokola chi wadokola chi gwentu alayo kutwazi ogomugyo yagala kumukuba sigenda mukuba oyagala kola chi sina chengenda mukola na igwentu ala amala tuka kasamu nange tuka kasenti omuchala njagala mmula banjagala kola kino njagala kola kino asina chenyenda kola wabula njagala ntuke yo ndabe muchala wange musinange musanyukire kwegamba nange mulage sanyu nga muchala wange sande wanji muri wonda boloza ne myaka emeka simanye erange myaka eji ogomuliro guliko ogubumbu ja sebo nimbo gogo ogena kusanyuka ngo yaka nja kusanyuka naye gwe soko ntwale yo bwetuva wane tugenda yo kugenda kulaba ekiddako goja chira bechida ngomlabi wa Ugandan lifestyle monaki emirimu jejo jemba mu anomzana Maria mu bintu bya kusi ntwala yo sijja kutwala bichina yenga ee sande mumula bandozo ayaka njagala kuntwala njagala kuntwala Maria Maria muntwala wo mchala kaka nanti soke njogire na abantu bange oli mulungi nyo atambula na fe atwe kumira ka tugoberera program za fe zonna na yenga Maria moyogira bichi kwati tontwala oba dot yandika ko yo gwange nawo gugongo koze ntwala wamanga njagala kugamba gowe na eyetaze internship na fe abayugana lifestyle okuba ku 0701 966 8852 Sandi Maria eh chichi choliko oli mukogera weka chichi tonsi tula nondwale wo muchala ngage ngo tukwendo kufuna ensisinka no wakati wa senga nina chigudde no mwami ono fire kati mwa mugaseko fire sande fire sande abisere bisinga kabakadde ke kakola chike katusala ko na yenga fetu batuchayagala okola chi okuba weereza Maria chichi de tusituka de tugena chichi tondwala nze ngenda situka wano bwe nkusookeri simanyi gyogera kunnoonyeza gwomulabi waffe omulungi sande ye ngenda kumutwala era oluvaano gye tugenda sisobola kufuna tulonga situte sande kulaba mukyala we naye nga gwe atulindirira ogenda kumanya bulungi ntwala situka situka tugende Mariam kiki tusituka kyekanze nkusitule busitule nze mbutuufu mpulira nze